Kino kirango obubaka buno buteekebwamu ensimbi Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa ey'ekyasa kino. Osobola okumufuna ku nnamba y'essimu 07789291 era ng'erine ku WhatsApp. Weekwate Haji Mukisa Karim akusomera edduwa enaakuyamba okuleeta emikisa mu mirimu gyo gyonna, okunyweza obufumbo mu maka go gy'oli. Edduwa enaakuyambako okufuna omulimu gw'obadde onoonya. Edduwa enaakuyamba okuwangula ensi mu ntambula zo zonna. Enaakuyamba okweggyako olutwe, okwegobako ebibamba wamu nammwe abaagala oba balina plan ez'okugenda ebweru okwekolera ku nsimbi. Mwekwate akusomera edduwa enaakyusa obulamu bwo. Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa ey'omukisa. Bwemu kwaniriza nnyo nate nange nsanyusa okwasa. Nkulaba oli musanyufu muli mu mood ya transition. You're preparing yourself for a transition 2021-2026. A transition it is a must. Weewaawo abamu bakyabibalaatiramu bingi ebize bikolebwa era nga bw'oyogedde kiki ebireese otuuse n'okukola interpretation nti ebibiina ebyagaa nti bikyetegereza byo byagaanye mu lulimi olwabwe byagaanye kyebatugamba kirala ku kyoyogedde. NUP yagambye nti nno in fact be bamu ku baatandika n'enteeseganya zino nga bakiikirirwa Honorable Kyagulanyi ne Secretary General we Lewis Rubongoya. Era ne idea mu kugizimba yagirimu. Then towards the launch nasaba agende nga bwe kizimbiddwa eno agenda akiguze ne banne. Ennaku nga 2-3 okutuuka ku launch baluwa nejja tebannange n'aba consultants ne basaba tuweebwemu ebbanga tusooke tuzimbe capacities zaffe ng'ekibiina then tulyoke tukole engagement. So tekitegeeza nti bwe baba nga bakyazimba capacities then bannansi bo ebizibu bye balina nabo bagira babigumiikiriza. For example bw'obuuza ekiri e Masaka ekitta bantu bijambi abatemi asooka owokubiri owokusatu tuzimbe capacities bwe tunaazizimbiranga abatemi bameka. Bw'otunuulira ekiri mu masomero mu byensoma education system efudde. Uganda y'ensi yokka ly'eggwanga lyokka mu nsi yonna eririna abaana nga tebagenda ku ssomero. Amawanga gonna gaguddewo abaana basoma. Then omwana ono ataweereddwa mukisa gwa kusoma. Kitegeeza nti atasomye oba omusizemu ignorance. Ignorance yereeta endwadde, ignorance yereeta obwavu. Kati omwana oyo naye tumulinde tuzimbe ki capacities. Kiki kyotegeeza mu ekyokuba byenjogedde baaganye nga akyezimba agira yezimba then n'abatambula abali ready nga bamaze okwezimba maybe nabo bakole ki bagende mu maaso. Naye amyuka omwogezi w'ekibiina Alex Waiswa yavuddeyo ku TVM n'agamba bo babeera mu Champions League mwe muli mu buliigi bwa wansi. In brief oyo muntu aba yaganye buwembo yo massaging the statement. Interpretation eyinza okubanga eyawukagana. Olwaleero njaga kutegeeza nti bw'otunuulira liigi ya Bungereza Manchester United ne Liverpool zezisinga okuba n'ebikopo ebingi muki ebya Champions League. N'ate bw'otunuulira performance yaabwe mu Champions League as we are speaking now si gy'ogamba nti nno yesinga ttiimu ezikoze ezikiikiridde Bungereza. Ojja kulanga Man City ekola bulungi nnyo naye ng'ate tetwalangako Champions League. Interpretation nze nyinza okumanya nti bali mu Champions League fine. But they are performing. Naye ate bwe bajja okusingagana Leicester atali mu Champions League abakuba 5. Obo tutute mwana rejaki y'omupiira. N'olwensonga eyo nze njagala tutunuulire ekigambo kya principle yennyini. NUP essaawa yes nti ne bwesinkana katugambe PDP erina ekyafaayo nti yekutte Champions League. Ne kati tutunuulira maaki ya leero Barcelona yakubiddwa goolo mmeka. Era olwaleero ye ttiimu esinga okutwala ebikopo ebingi mu Spain ku kimeeza eri mu kyakumeka. Tutunuulira maaki eya leero. Principal wa NUP yagamba tulibalabira ku bikolwa byabwe.
siwe kuli ebikolwa ebinakola ki si bigambo si nyambala si kikyewabaddeko jjo ebikolwa tubicekinga buli lunaku. Museveni alina okugenda. Museveni kizibu. Museveni ebyenfuna abikoze ki abirinnyeko. Bw'otunuulira poliisi gye baleeta mu by'emmwanyi ekimanyi bulungi nti nno emmwanyi ekiseera kyaliwo nga ekonomi ya Uganda yeesigamye ku mmwanyi. Yali Museveni ne banne ne batta emmwanyi batya ne baleeta kye bayita okulunda obusaanyi enkenene. Abantu ne babatemesa emmwanyi ne badda mu kulima ki enkenene. Bo bennyini ne basaamu ssente ne balaga nti kati enkenene mu kufuna temanyi mmwanyi. Kyatwala bbanga ki tegyawera myaka 2 ng'enkenene tekyalina katale n'emmwanyi nga bamaze ozitema. Ne baleeta vanira. Vanira abantu ne baddera obumwanyi bwali busigadde ne babutema ne basimba vanira. Museveni ne ttiimu ye ne baleeta poliisi nti teri muntu akkirizibwa kufulumya vanira okuggyako omuntu omu mutoowe sali musale. Yengeri vali ya vanira bwe yakola ki bwe yagwa ne vali bwe yamala okugwa nga kyetaagisa ki omuntu okuzzaawo emmwanyi gye yamala dde okutema. Emmwanyi ne tugyerabira. Obwakabaka bwa Buganda nga tubukulembeddwamu Katikkiro Mayiga bwasituse Ssaabasajja Kabaka n'atandika okukubiriza abantu b'emmwanyi terimba n'ensigo n'egabibwa. Emmwanyi kati efuuse emmwanyi mu Buganda kyekyaddiridde Museveni kuleeta poliisi in fact yataddewo agency National Coffee Authority n'assaawo poliisi nga buli anaalima emmwanyi alina okuba ne license. Ani asalawo anafuna license Museveni. Ani asalawo ani gwe banaarenewinga Museveni. Kitegeeza nti kati agenda ku regulating tekikyali ku emmwanyi terimba nti buli maka gasiga emmwanyi. Statement z'ebibiina bino ebisatu bitegeeza ki Democratic Party, NUP ne Alliance for National Transformation bitwandisuubiri. Yes, before nga tetutagenda mu statement eyo ka concluding introduction yange gye mbadde nfa nti ebizibu ebyo byonna tebisobola kwesigamizibwa ku byafaayo bya wiiki ewedde nti wiiki ewedde yasambye atya. Tutunuulira maaki ya leero ebizibu bino eby'emmwanyi license ze bagaba n'amasomero agataana bakuggulwa n'abali Masaka nga batemerwa ebijambiya tetusobola bitunuulira ku performance y'akalulu ka 2021. Tubitunuulira ku bikolwa ebikolerwa olwaleero okulaba nga tukomya ekizibu kino either mu mbeera y'ekiregulatinga oba okigirawo ddala. Bw'otunuulira ekisaawe ky'ebyobufuzi olwaleero Museveni yasettinga topic gye munaadibetinga n'avaayo ettaka lya Mailoland kyekizibu ensi yonna ne discussinga Mailoland. Twaleese emyoga nga tuleese parish model ne mu discussinga parish model n'emyoga. Tekibeeranga mu politics wa Uganda okulaba opposition nga bali mu supervisinga programs za government. Twali mu kalulu ka 2021 ffenna nga tukkaanyizaamu nti ssente z'emyoga zajja kugulira akalulu ka 2021. Olwaleero ababaka ba parliament opposition bonna bali mu constituencies zaabwe ku order ya Anita Amongo bali mu supervisinga myoga. They are doing the oversight role. Yes, but you are the same people who said the intention of this money is to promote vote by bribery. Now you are there to inspect the same program you said it is a new program. Tulibalabira kuki? Awukiriza namwe mwena mwe ku. Tulibalabira kuki? Tulibalabira kuki? Kubikolwa bya. Bwe tuba twogera ku nkyukakyuka. Bwe FDC ina babaka mu. Bwe tuba twogera ku nkyukakyuka transition. Tetutunuulirawo FDC, tetutunuulirawo NUP, wa UP so waaki. Twogeranga bannayuganda. Era mirundi mingi among Record and my colleagues tubadde ku record nga n'aba FDC bannaffe tubaga nti gw'ovudde ku mulamwa. Yes. Bwe twavaayo tusonga mu Abdu Katuntu ng'ali mu kuzanyira mu kakiiko ka Kosase ali mu promotinga interests za Sudiru ne banne azimba evidence etwala file mu kooti. Ensi yonna yagamba nti FDC ebudde ddala. Katuntu omulungi gwali mukola ne bagira recommendations zo zaali ki? How did it end?
yali evidence just kugenda Sudiru ne team ye kugenda kuwangula musango ekirala kiche bakola ne batunenya era ne mudira Katuntu ne murepressinga ne munyagwa. Yes, we had seen it nti Katuntu avudde ku mulamwa olwaleero Katuntu akolerani komiti gyakulembera mu parliament ani yagimuwa si Muzeeyi Museveni bwe twavaayo ne tusonga mu ani gundi Beatrice Anywa tya avudde ku mulamwa tetugenda muwana tiketi yaffe abeefudise omukazi yalwanirira amabira. Yes, then yali ku mulamwa bwe yaguvaako ne tumugamba debbali ne mutuvuma ne mugaefudise olwaleero ali luddawa. She's a minister mu government yani Betty Kamya bwe twamutwala Nambole mu delegates conference ne tumumma ogwa chairperson bw'ekibiina era basosoze bagaba munyolwa fene tumaze mutegeera nti atambuza mbaliga mu kisanja kino kyennyini obadde ondaba bikamera zammwe zankwata nga nkubagana ne Joyce Buggwawo bw'oba tewabifuna genda ku Google twakubagana bino nga tukola ki where is she now. So togamba nti nno n'aba opposition n'abeefudisi twogera ku transition twogera ku ggwanga Uganda tetwogera ku kibiina FDC. Bano bo mugenda bakolera kyabaliyo abakola oba abagamba bakola oversight role ku myoga aba Forum for Democratic Change abaliyo nga bootegeeza nti Yes, kakati ekireesezza platform en People's Front for Transition kwe kujjawo okugoberera topic ezisetingiddwa Museveni. Kati abadde aleese n'ekibooziboozi bali mu kukola enteekateeka bazimba batya Muhoozi project wali group egikulira kati ate Lwaboogo project wali group egikola ki kati politics Uganda yonna bannayuganda batambulire ku discussion ya Muhoozi ne Lwaboogo ani asinga. Since we launched PTF oba PFT njagala ombulire ekiboozi ekyo wakakiwulirawo wakakyaza bameka nguze babuuza ku Lwaboogo ne Muhoozi. We have set an alternative what? But I think to be honest, and that is the duty of the opposition to set an alternative agenda. Okitege waliyo mabega tubadde ku myoga tubadde ku dembe abantu banaweebwa bbeiro oba tebaweebwe ng'ani akisetinze Museveni parish model nakola oba tekole ng'ani akisetinze then olumala ng'avaayo nti agenda kwogera ku ebyensi ku bya covid media zonna ng'osanga Museveni yagambye ababoda babate mukyogerako ki ab'obutale mutemunyize ab'amasomero muli mutya. We have set an alternative agenda. Tojja kuddamu kulaba nsonga yonna ene media platform yonna ng'ediscussing ebyobufuzi okuggyako ng'ebuuza PFT yegamba etya. And njaga kutegeeza abantu abasinga banyoomye PFT red card etegeeza ki. Tunuulire kiri mu security agencies. Bali mu kukukuta red card kyekigenda okuva mu red card. Ani agenda ogiweebwa bw'ataagikwate kyekiddako tugenda tukamugala okenya kuteeka on the spot nti nammwe aba FDC have held the flag ya opposition for so many years naye we tubakubiramu torch muzze mulonda ababaka bayitirivu nnyo embeera the biggest opposition party in Uganda ne muli ebigambo byammwe nti olwaleero Mwami Museveni akalulu akabbye tetugenda kulayira abaka ba parliament out of the blue ekisanja ne kiggwako nga mulayidde the same opposition yeruo kakati era there is no difference. Let me tell you one thing. Let me tell you omanyite mugoberera record FDC nebisinde byogerako tukoze FOC tukoze people's government FOGC wokutwaka tumulonchize ngabola abatwalonchize red card wokutwaka it was an activity of FOC bimeka ebikyuse bwetutandika okubala kimu ku kimu bye tukyusizza bingi n'abantu kati kyeboogerako Bobi Wine akutteyo the new kid on the block. Bobi Wine teyandivudde mu music industry nakosinga nadda mu byobufuzi singa tetwalwanirira kisaawo kya byabufuzi mu nnwana tetwakola ki tetwalwanamu.
FDC n'ebisinde bye tuzze tukulembera bye biwadde bannayuganda essuubi nti omuntu yenna asobola okuvaawo n'agamba nti Museveni okaddiyo osaana kuwummula era nebikoma mukwogera obwogezi n'okyogerako. Nze ndi musajja mu Isiraamu. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatugamba nti bw'olaba ekibi kozesa amakubo 3. Erisooka bw'obanga tosobola kijjisaawo mukono gwo kijjiseewo mukono gwo. Bw'oba tosobola kijjisaawo mukono gwo kyogereko. Bw'oba tosobola kyogerako ng'obusobozi obukyogerako tobulina kitamwe. Nobwe yali akonkludinga n'aga nti okukitamwa onaatamwa ye munafu wa imaani. Nti osanze obwenzi kukubaawo musajja ali yeebagadde omukazi ku kkubo n'otabaga nti owaaye kyemukola ki? Ono atamiddwa yalina imaani ki? Ennafu. Kati alina imaani eddirirako aga nti Mozesi kale wasazewo omwandifunyewo karumu wali nene mutta kukuona no oyo imaani yeba esuse ku yono atamiddwa. Naye asinga imaani omulungi yakwata emboko n'atwalaganya abantu bano obwononefu babujje kukuba wakiri babukolere ewantu awatali waki awateyolese. Kati mu mbeera efaanaganako bweti fenne bwe tubanga tubadde twogerako bwogezi tuba tusinze ono atamibwa mu mutima n'abeera alinaga kale abasajja babba ettaka kale Katonda ali balaba. Abasajja kati n'emmwanyi bagitugyeko tetukyagirima kale Katonda ali balaba. Abasajja n'abaana baffe tebagenda ku masomero Katonda ali balaba. Abasajja batemya abantu baffe Masaka Katonda ali balaba. Kati bawaayiriza Senyonyine Sewanyana ne Segirinya Katonda ali balaba. Gwayogedde n'ovaayo n'oga nti nedda atema ye yatema ne 2016 nga Segirinya ne Sewanyana tebanafuna na busobozi busobola kufuna ssente mu nsawo. Ayatema ye yatema ne myaka egy'ekinaana. Nebwembo nzije ku mulamu ekibuuzo kibadde nti ababaka ba Parliament FDC mukutte flag emyaka mingi nti tewali bukakafu wonna era lwaki bannayuganda Dr. Kanukiza Besigye zitali mu kalulu nga tugenda mu kalulu ka 2016 no bwe kaggwa oba nategeeza nti mwennyamivu eri bannayuganda okulaba nga abayitanako bizimbe nga kakagwa ka 2016 nga babeera ku bizimbe kano tukuwagira mwebale nnyo genda biki nenga there is nothing they do. Ababaka ba Parliament balondebwa FDC ne mugamba temugenda kulayira tetujja kukola kutya until we reclaim our victory at the end of the day within 2 weeks. Akaluka 2016 there is no difference. Kajira gye wakalaba mwe y'amaanyi yava mu bikolwa ebyava mu kaluka 2011. Akaluka 2011 Museveni bw'akabba Besigye n'atongoza FOGC eyalonkinja walk to work. Walk to work bannayuganda bonna ne balabika nga basituse to walk. Era Museveni yassaamu ssente nnyingi both in security ne mu side ey'abalwanyi okulaba nga akazuula walk to work. Ekyaddirira tugenda mu kaluka 2016 k'oyagala ennyo. Akaluka 2016 twalaba bannayuganda abasitukira awamu n'eddoboozi limu nga bonna bazuukuse nti tulina ekizibu mu Uganda era tulina okukitwalaganya. Mu nsi yonna katugambe Africa, mu Africa yonna kyasookera Uganda bannansi baakwatira mu nsawo bawe candidate presidential candidate sente zinaamutambuza eggwanga lyonna okununula eggwanga lyabwe. Kyali kibadde weewalala waliyo kitabi. Njagala mbulire stage emu Besigye we yayimirira abantu ne batakwata mu nsawo okucontributinga. Kyava mu bikolwa biri ebyali biteereddwawo ne biraga ensi nti eggwanga lyaffe era mu kulinunula si buvunaanyizibwa bwa muntu mulala yenna bwaffe ffennyini. Kekaluke nalaba ketwagendamu nga tetusasudde polling agent no n'ate DRA form zonna ne zijja ng'abantu bennyini yeewala n'aga nti nze contribution eyange yakuuma ki kaluku box era n'akuuma n'aleeta ne DRA form. Mwewalaga nti contribution eyange yakuliisa abagenda okukakuuma era n'abaliisa. Bwe twava mu kalulu ako Dr. Besigye n'alangirira n'aga nti nno akalulu bakabbye era tetugenda kukkiriza buwanguzi bwaffe bukola ki buzannyirako.
n'alayira twamulayiza the people's president n'awa order ababaka bagende balayire naye tebaconstitutinga kye bayita leadership y'opposition because we are not on opposition. Era bannayuganda kye beerabira ennyo obutakkaanya bwaffe abamu ne General Mugisha Muntu bwasibukaawo Besigye bamukutte bamutute eruzira bamuchagize ne treason. Then General Mugisha Muntu yali party president n'atuula Najja Nankumbi ojjukira neeko olukiiko lwa neeki lwagatte tugenda kulayiza kulonda leadership ya opposition. Mugisha Muntu yabayita bannamawulire n'abaga this is my decision and I'm accountable to it. I've constituted the leadership of the opposition. N'alonda Winnie Kiza ne tiimu ye bagende leading opposition. Obijjukira bulungi. Era Zemboko ezanyookera kabina ka Mugisha Muntu kakananga ekibiina akikoze eki akifulumye. He betrayed to some of us. He betrayed the cause. Njaga kujjukiza nti mu nkola y'emu twafuna akalulu 2016 Kenya nefuna akalulu 2017. Raila Odinga bwavuganya ne Uhuru n'akola mu 7 bye yakola wangu. Raila Odinga yakozesa method script y'emu n'agamba nti sikkiriza era ngenda kulayira miguna n'amulayiza neerangirira the people's what president n'agamba member of parliament mugende mulayire naye temugenda mu parliament yaabwe paka obuwanguzi bw'abantu nga bukomyewo obijjukira. Then n'agenda mu kooti olw'okuba nti nno waali parliament bw'ebanga teri fully constituted tesobola kutuula according to the laws. Therefore yakuliyetingawo kye bayita political crisis ng'ali mu script eyako ya 2016 alizanya 2017 n'akozingawo political crisis. What happened next? Kooti yali terina kyakola kubanga ne mu mateeka agafuga kooti bagamba nti the public's opinion can overturn the court's ruling. Kati abantu ebwewe balaba bamaze communicate. What could the Chief Justice do? Yakopa script ya Dr. Besigye Chief Justice okunoonyereza ye Besigye ye yasooka okulayira n'afuna ekitiibwa kye bayita ekya people's ebisibikwakanya byonna ye yakopa yakopa buko n'addisaamu n'akalulu kati wano ayali nannyini script bannaffe bennyini mu opposition bebaagi betrayinga okitegeera. So kiri kyenkugambye nti nno the transition is not all about FDC or Besigye or Buwembo it is about all of us as the nation. Okitegeera buli omu alina loolo gy'asobola okukola ki okuzannya mu ku advancinga struggle oba okugizza emabega ne gw'otambula naye yennyini ne gw'olaba ng'ebigambo ayogera ebyo byennyini ebitegeeza nti Museveni mukyamu bw'ogamba nti tusituke tumusindikirize nti lwaki tumusindikiriza kati tulindeko 226 waliwo omukisa okubaddewo nga 221 tukosezza kyenkana ki nti kati omanyi tweteeketeeka okusingawo nga bwe twaliteekateeka luli kati ekizibu kino ekiri abannayuganda kibalye bagumiikirize mpaka 226 bwe tuba tetweteeseteese kimala nga bwe tuteeseteese mu 221 then tuddemu tubagambe nti kati mugumiikirize 231 eyo endowooza tugamba nti nno abalina endowooza egamba nti tetusobola kugumiikiriza na lunaku lwankya ekizibu kino nga tukyali nakyo twegattire mu front. Si bannabyabufuzi bokka owekitiibwa Dani Muliika munnabyabufuzi agwa mu kibiina ki ali mu PFT era yakulira olukiiko lw'aba eminent persons civil society organizations wazirabye on board ne membership ya People's Front for Transition katoso agidefining olw'ensonga nti twawadde weeks 3 twekole engagement eri bonna abakyalira ebigambo ebigamba nti tulira nkyukakyuka ebintu byonna tetubiwakanya. It's not the first time naye ekintu ekisinga okuba opposition mu ggwanga Uganda si bibiina byokka naye n'abantu bonna. Number one, inconsistency and in obutasobola kusustaininga kino. Yes, true, you've declared 3 weeks nti mugenda kuleeta ekipya
It was the same mu 2019 nga tugenda omwaka 2020 president wa mugomugamba Dr. Kanukiza Besigye he declared the people's president double action of double action but on fact on record it was a year of zero action 2019 yes 2019 njagala ojjukire ekisinde ekyaliwo kyali kiyitibwa people power ekisinde ekyo abakisa omanyi buli kisinde kijja n'ekigendererwa objectives people power yajja n'ekigendererwa kya kulonda bya kulonda era activity yasooka okulonchingibwa mu people power yali egamba nti twebereremu tufune endagamuntu era abantu bonna bwe bafuna endagamuntu ne bakakasa nti mweziri mu nsawo tebazirina kati then people power ne developing into a political party. Mind you, people power yali egatta ebibiina byonna nga mulimu aba FDC, mulimu aba DP, mulimu aba CP, mulimu aba ebibiina byonna n'aba civil societies obajjukira ne bannamawulire n'abayimbi. So kyali kintabule nga kisinde kuva lwe kyakula ne kigenda mu kibiina ky'ebyobufuzi civil societies zikyaliyo, these other political party players bakyaliyo, okyalaba nti ono wa DP ono wa CP, okyalaba nti ono muyimbi ono kati nefuuka political party. Therefore people power ne ekigendera kyayo nekikoma. Kati tutaddewo era nawulidde abamu nga bagamba ne people power ekyali lwaki gye mukwatiddeko nemukola ki. People power objective yayo yagipasuinga negituusa nga FOC bwe yajja ng'etunuulidde yebyamaguzi ebyali birinnye, sukaali takyagulikako, omunyu tekukyagulikako, sabuni tekyagulikako. FOC bwe yatuukiriza mission ebbeeyi y'ebintu nekka, waddamu okuwulira ekigambo FOC. We had to form another platform. Kati mu kaseera kano platform eno eya People's Front for Transition objective yayo yet transition. How do we facilitate a transition? Mbadde nkulaga ekyali mu Kenya. Kenya yakulemberwako omusajja baali bamuyita Arap Moi. Yabakulembera emyaka ameka 3 n'okusoba. Naye bannansi baatuuka ne bagamba nti no, omusajja ono tulina okudialoginga for a transition. Kenya nayo tulabeko omukulembeze omu ng'akwasa mukulembeze munneki obukulembeze obuyinza ne badda mu transition. Nete yajja mu mirembe waliwo okukola ki okusindikagana era nga kukulembeddwa Odinga ne banne mpaka Moi bwe yalaba nga bamutuusiza ku kisenge n'aga nti nziguddewo nzigitwogere ne soul condition nzikiriza sigenda kuddamu kwesimbawo ne ku bino wammanga temujja kunzigulako musango gonna. Ne baga nti olw'obulungi bw'ensi yaffe tukikkiriza tetujja kukugulako saagala ebyobugagga byange mubikwateko. Ne baga nti kati for example Museveni bw'omulaba sente zimwononebwako buli wiiki bwe bakugamba nti tumulekere ebyobugagga bye tokikkiriza nonga tukatusevinga ezino ezimwononebwako buli wiiki ne bakkiriza nti oke nakyo tukikulekedde. Naga n'omusala gwe mbadde nfuna muboneke ne bamuga buli kye yasaba ne bakyokeyinga. At the end of the day bafuna transition. Kibaki najja n'avuganya mu kalulu n'akawangula ne batambula Uhuru azze avuganyiza kati Uhuru tamuze ezaweddeko. In fact mu kiseera kya Kibaki ekyo namwe kyamwagala mu kiseera kya Kibaki transition gye basaawo kwe kusaawo government eyawamu. You remember Raila Odinga yali prime minister wa Kibaki nga a prime minister with executive powers era ne bakozesa omukisa ogwo okwamendinga constitution ne bajjawo presidency alonda chairman wa electoral commission, presidency alonda chief justice n'abalamuzi abalala. That's how they ever had a ruling in favor of opposition. The highest appellate authority is Museveni. Not even the presidency. Winnie Mubuyivu we n'experience gyalina mu bulamuzi yagambye nti the highest appellate authority is Museveni. Bwembo ebyali e Kenya byemwagala bijwa neno. That's why PF transition is worked for. It is not merely given.
it is worked for. Abe Kenya gifuna olwaleero babeera n'omukolo gw'ensi. Olaba former Arap Moi, former Kibaki, former kati Uhuru naye is almost a former. In Uganda did wali olabye omukolo n'olaba former president. Twalaba Kibaki ng'akwasa Uhuru tools of powers. Twalaba Moi ng'akwasa Kibaki tools of powers. When will it ever happen in Uganda? Bwembo, do you feel disappointed of anti ebibiina ebimu because tekikyetagana kunyonyola muna Uganda kidala kituufu we need a transitional change because kyetwafuna mu 2021 it's more of a transactional change. Do you feel disappointed okulaba nti General Mugisha muntu a person of that caliber, Robert Kyagulanyi Ssentamu, Norbert Mao n'abantu they need time to build capacity? Don't you feel disappointed? Not only feeling disappointed with political parties or their heads, but also disappointed with Ugandans. Well, for example, bwogera ku social media n'olaba abantu aboogerera transition n'ekisinde kino ebigambo, they are not political leaders, they are a section of Ugandans. So bannansi bw'ofuluma ebweru awo buli omu akaaba obwavu bufuuse obwavu buli deliberate. Nkugambye kino etteeka erizze ku mwanya lizze ku regulating ani anaagaggawa ani anaayavuwa. Tunuulira poliisi gye baleese ku misolo nti omusolo gujja kugerekebwa okusinziira ku kiro y'obuzito obuzito bw'ebintu by'oyingiza. Njagala ombuulire jaketi y'owa boda ne gomesi ya maama Naabagereka gy'ayambala kyekisinga ebbeeyi. Of course, gomesi ya maama. Bw'ossa ku minzaani jaketi eri ne gomesi kyekisinga okuzitowa. So even that policy is aiming at regulating ani importing ani importing. Moses gwe batagala bw'onaagenda n'osuubula nga bassa ku kiro byabakama byabagira gwe baagala ye bajja kukoma kupima risiiti tagirinda wali ng'ayingiza. Obwavu obuli deliberate. Kati ebyo byonna bannayuganda balowooza nti bannabyabufuzi be balina obikola ki? Besigye atulimbye nnyo. What is it that you are doing gwe atalimba? Besigye oli atugamba kino nekitakola gwe ki kyotaddewo ekikola kyotugamba? Bw'otunuulira eggwanga nga Zambia abakulemberamu transition baali bannaddiini si bannabyabufuzi. Bw'otunuulira Sudan awabadde Bashir abakulemberamu bakyala led by a student. By a student, a young lady. Teri Besigye weri Bobi-Wine weri oba muntu weri. But a young lady who was literally disappointing. Yes? Bannansi kati bw'otunuulira ekiriwo omanyi dictator afugira ku misingi ena. One of them is use of money. Another one is creation of fear. Bino ekita abantu ekiri e Masaka okusiba basegirinya. It is aiming at creating fear. Njagala mbuulire babaka ba Nuupu bameka bolaba basobola okwogera wadde ku busibe bwa Segirinya ne Sawanyana. Abamu babasalira dde omusango ndowooza bagamba nti ebizibu byabwe. Creation of fear. Okubakwata nga baweereddwa bailo ne babazaayo. It was aiming at creating fear both in the judicial officials. Kyobola kati abalamuzi bonna bebalama application ya bail. Creation of fear. Then eyokusatu, it is control of information. Okuziiza empuliganya oba controllinga. Mawulire emikutu gy'amawulire emikajjo olabye nga badismantlinga. Bantu bameka bolabe basikambula mu studios nga bali mu kusomesa eggwanga oba okwogera ku bizibu ebiruma eggwanga. Controlling information. Kati ekisembayo ekyokuna, it is propaganding aiming at divide and rule. Bolaba bonna nga boogerera platform eno front. Most of them are state machineries. Museveni yennyini ne ttiimu ye be babali emabega kaakati mulage nti platform ezze kulwanyisa Nuupu. Kati n'aba platform abamu balaga nti bawagira platform nga balaga Nuupu kyekizibu. Kati mwe concentratinga ku conflict eyammwe, then you forget about the main problem. Nga tumaliriza twogera. Era kyokola ne mu media oluusi olaba munamawulire ng'agamba ne platform tagetinze Nuupu.
twagambye it is transition. So what is it that we are aiming at transiting from who? Bagamba muri mu promoting Lukwago 2026. Omuntu yenna alina amagezi ng'ategeera oyinza okutandika okuteekateeka 2026 as hours 2021. Why not? Lwaki kiki ekigamba? Era njagala ombulire bw'oba oteekateeka Lukwago olina okusooka okutunuulira abasoose abamukulembeddeyo what is it that they have changed through that process. This platform is not creating Lukwago, paving way for Lukwago for presidency at all. Tekiriyo n'olwekibanga kiri mu mitima oba mu mutima gwe ng'omuntu he can use the platform to promote himself, then eventually n'akola ki najja 2026 kirulingawo nga bw'olaba nti Bobi Wine for example he has been a musician. He has used the platform of music promoting n'agenda mu politics, but initially it has never been his mission nti kanyingire music then eventually nyingire ki politics. I don't think so. So siso akirulinga out nti Lukwago cannot contest. Ate siso agamba nti the sole objective of the platform is to promote Lukwago. Era nekitegeera ze tudda mukunda banga njogera platform bwe kibeeranga nekitegeera nti it is its sole objective. I cannot continue advocating for it. Lwaki? We have gone into an election severally. Tumanye ebivuddeyo tebiyambye tebikyusiza ggwanga. So my interest era n'entuuyo zinvaamu nzikiriza zinveemu nga ndaba nti tugenda kusindikiriza dictator tumunyige ng'abannakenya abanyiga Moi n'agamba nti nzikiriza nga olaba bannaddiini bwe bakulemberamu transition ya Congo. Joseph Kabila yali amaze okukola n'amendment constitution nga yeewadde ekisanja ne bamunyigiriza n'abagamba pardon let us talk. N'asayininga endagaano I hereby sign and sigenda kwesimbawo olwaleero balina transition tebagirina abaddipi babawonize balina transition e Congo tebagirina naye nga njagala mbuulire eZimbabwe Mugabe bamutwalira mukago. Tell me just one dictator gwomanyi nti bali bazimba capacities zaabwe ne bagenda mukago ne bamukuba akago. If someone cannot allow you organizing a meeting z'embaga, how will he allow you to have gatherings and workshops to build your capacities, political capacities? We must fight. We must fight for that space. Bwemu DP yabawonize dda kubamu bemukolagana nabo omuli Samuel Walter Lubega Mukaku gwe najjeko dda already interview. Yes. Mulimu abantu abalala bemukolagana nabo nga ne public ebasongamu olume tebategeera. Leero boogera DP enkya ne boogera NUP leero ne boogera kirala bebasuubira nti bakolera na President Museveni to continue okubeera nga bali awo to divide the opposition. Omulwanyi alwana na kukkiriza tolooza nti ffe tusinga amaanyi golowooza mu bantu bonna mu nsi yonna oba mu Kampala yena lwaki oyise Bwembo yaba ayogera ku platform. Am I the only reason that idea of the platform? Lwaki toyise okulwana kuba mu kukkiriza in brief. Njaga kutegeeza Lubaga Church. Yes. For example Father Musala lumu yakolako bye bagamba nti tebituukiridde ne bamusindikiriza. Bwe yatuuka ebweru n'atereeza platform bagimuwa ba tebagimuwa. Of course. Cristiano Ronaldo yali Manchester United eyamujja mu Sporting Lisbon era ne mu Sir Alex Ferguson n'amuwawula n'afuna ne Balando. Yes. Real Madrid ne mutwala. Real Madrid ebadde evuganya Manchester bayabadde tegivuganya. Yagijjamuko ne mu kikopo. N'avaayo n'agenda mu Juventus yasambako Manchester bategisamba. Kati bwe yakomyewo kyogamba bw'anaateeba ggoolo Manchester bagaana okucelebratinga. Luli yatujja mu kikopo. Lubega Mukaku bano bayita bali ba Lubega Mukaku yava mu DP nga yawukaganye ne Mau ne basaawo ekisinde kya TJ
Truth and Justice nga kiwakanya obukulembeze bwa Mao mu 2019 ebyo nno byaliwo 2019 Mao mu 2019 bwe yali akola DP reunion mu Lubega Lukaku yamuyita oba teyamuyita? Yamuyita. Mabike yamuyita oba teyamuyita? Bw'abanga yabayita n'abakuŋŋaanya Makerere n'alaga ensi nti kati tuzzeemu twezimbye era tusajja kudde tugenda kukola bye tutakolangako. Lwaki alowooza nti lwatabayise omulala n'abayita kati bwe bafuuka essanja nga tebalina makulu? NUP bwe yali ezimba before NUP People Power mu kuzimba Lubega Mukaku yamuyita oba teyamuyita? Mabike yamuyita oba teyamuyita? Yabayitanga ba individual oba yabayitanga entities? Era bagambanga nti ebiina ebingi bitwegaseeko lwaki FDC yo tenakola ki? Tenajja. Kakati omulala bw'abayita lwe bafuuka abatalina makulu then bw'obeera nabo babeera n'amakulu era balwanyi balungi nnyo. Ye Cristiano Ronaldo bw'abeera mu Real Madrid nga mugamba abawagizi ba Man U nga baga Cristiano nawe talina mpiira gw'amanyi Rooney amusinga Van Persie amusinga kati wakomyewo n'azannyira Man U. So nze kyenjagala okutegeeza bannayuganda muve mu busongasonga obuli peti tutunuulire ekizibu. Ekibuuzo ekinene kye tulina okwebuuza ky'ekizibu mu ggwanga weekiri nti weekiri. Twalabye ne muka Museveni yennyini Minister of Education ng'atandise ebyawandiikibwa mu byafaayo nga webize bisoma. Ojjukira yali muka Kabaka kyayagamba abantu nti omugaati bwe guba guganye muleke eki. Maria Antoinette. Yes. Kati ne muka Museveni byatandise. Nja abaana abawate bategeera Luzungu mbasomesa Olukiga. Science bajja mutegeera bulungi. Kati simanyi mu Lukiga oba oxygen oba carbon dioxide oba nitrogen oba zinc simanyi oba muka Museveni yabirowoozezzaako nti weetaaga process ya byasa n'ebyasa okusooka okunoonya n'amannya g'ebigambo ebyo si kubiwandiika buwandiisi. Kuba n'obuuza for example Omukiga n'omugaa nti zinc bamuyita batya mu Lukiga ayinza okugaa okay kangende ndeebe then nsaga kagambe okisege kati ye Maria Antoinette gogambye nti omugaati gugambye ogw'ebisatu nti mukuli keeke y'olukumi nammwe. So bannayuganda kye balina okutunuulira ekizibu weekiri ekibuuzo ekiddako tweyambye tutya okuggyawo ekizibu. Kati Lubega Mukaku bw'abanga yasoose okujja n'aga nti ekizibu nkakasiza weekiri era nzize nina ansa tukijjawo tutya. Gw'alaba nga olina amaanyi amangi agasinga aga Lubega Mukaku gamba nti nti ekizibu weekiri naye solution si yeno ya Lubega Mukaku yeeno. N'omuntu yenna akuritisayizinga platform njagala agambe nti anti platform tetusobola gijjako na red card tujijjeko na jambi era yino ntiwanise. Yes, because I hear some people saying red card, what can a red card do? You provide a solution. Don't just criticize ekyono kyakoze eki. Katuwalule bannayuganda abali awo nga bo bakola auditing. They only audit what others have done. What is it that you are doing yourself? Awe wali obuzibu bwaki bweggwanga ffenna bwe tunaamanya nti ekizibu kyaffe ffenna si kyabannabyabufuzi bokka tujja kweyambayamba tukijjewo. Then n'alimu obunafu nakkiriza nti okay bano abankulembeddemu nze bwe mba sinafuna maanyi galwana kampagire abalwana obuwagizi oyinza obawagira ng'obasabira dduwa nti ya Allah bawa amaanyi n'obuvumu obaggyemu enkwe obaggyemu obunaafuuse obaggyemu naye byonna bye balowooza ebiyinza okukibeeramu ebisobo kitta najanira Allah abikiggyemu. N'obwabadde katolwama wamulabye luli yakugamba nti luli yagamba nti yalina essabo ajja olwalabye ng'ebizibu bimuyinze yaddukiddewa wa bugingo. Atakumira mpeera abakumire nze nkuggyeko engalo buwemba.
Kino kirango obubaka buno buteekebwamu ensimbi Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa ey'ekyasa kino. Osobola okumufuna ku nnamba y'essimu 07789291 era ng'eri ne ku WhatsApp. Weekwate Haji Mukisa Karim akusomera edduwa enaakuyamba okuleeta emikisa mu mirimu gyo gyonna, okunyweza obufumbo mu maka go gy'oli. Edduwa enaakuyambako okufuna omulimu gw'obadde onoonya. Edduwa enaakuyamba okuwangula ensi mu ntambula zo zonna. Enaakuyamba okweggyako olutwe, okwegobako ebibamba wamu nammwe abaagala oba balina plan ez'okugenda ebweru okwekolera ku nsimbi. Mwekwate akusomera edduwa enaakyusa obulamu bwo. Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa ey'omukisa.